Ku LMTV Uganda, program ebeera Step Buzz. Mbaniriza nnyo ku lutimbe egaggadde ku TV ekyasinze okuba nga ekyasinze okubeera n'abantu, TV ekyasinze okulabibwa ensi n'ensi n'ensi bonna bakuŋŋaanya ku LMTV Uganda. Program ebeera Step Buzz. Wanene okawukawukawo ojja okusanga amawulire g'aba celebrity nate era agatuukiridde, kubanga ffe tumala kuganoonyerezaako. Naye kansubire nti mwenna mwenna muli bulungi. Groups ez'enjawulo ku Facebook, ku YouTube, abacommentinga, abasubscribinga, abalikinga, bambi mwebale nnyo, mwebale ddala, mukola omulimu gw'amaanyi nnyo ni ddala ddala ddala. Era mbagamba ekirabo mujja kukwasaako emikono ebiri, mwe just mukuulinge, musirike, ebirabo byo bijja. Amanya n'eddoboozi, Queen Sylvia Fire Lady nanyiniko, nga ntambule ne mwana muwala. Amaki? Eh? Amaki? Ebyo byennyini. Eh? Baba babitegedde. Tubabuuzaako abalabi ba LMTV gye musinziira okuba nga mulaba kyana kiwala kisilivia. Ekyo. Mugamba mutya, baganda baffe? Good morning once again. Mwasuze mutya olunaku lw'olwaleero? Abaami bali batya eyo? Babakyaye oba mwabakyaye? Mugamba mutya, baganda baffe? Waliwo gwe bakyaye? Eh? Eh. Babakyawanga That's lwakuba kale obwo obusonga butini nnyo, tubukolanga tewali nnyo kyamaanyi era Kwegamba ekyo webakukyawa tekikyali kipya gyoli, tegakyali mawulire. Tegakyali mawulire. Oba kukyawa, pickinga omulala n'omulala apickinga omulala. Nze bwe bankyawa sipickinga. Eh? Ah, nze nkulagirawo. Saa bintu byakummanyira. Ntandika bya pick and pray. Awo Nze wenyini nyini. byentandika. Nkola ka Pasita Bugingo, kasita ntuuka ku show eppa. Eh. Ekyabaddewo mu weekend nga nkikola. Mpulira. Oh, kisilivia. Mwana gwe, tewali. Bangambye Ndi awo bwentyo obadde bwentyo. ofa. Sewulira bulungi, sinaba kutereera, naye Love nja ebadde kutereera. ekutwala. Alhamdulillah. Nze Eh. love tesobola kuntwala. Baŋŋambye Silivia love kyemukola ali eri akaana. Love tesobola kuntwala, just neetaagamu saala zammwe, but I will be fine. Okay. Kasita mubaawo, kasita mbeera ku lusegere. Kaki akabadde mu weekend gye Mwana wabadde? gwe, weekend mubaddemu ebintu bingi nnyo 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 nnyo. Mwe mubadde emikolo, mwe mubaddemu ebintu bingi okwa abantu abamu saasobola tuukawo. Nali waliwo ensonga eyali enkulu ennyo nnyo abantu abasinga gye mwali mulindiridde. Nsonga Eya ki? Cinderella Sanyu baby, oyo King Kasofu. Eyambudde? Oyoyoyoyo, mwavayo wano eno ne mugamba omusajja akyala ddi, ayanjula ddi? Full Figure n'avayo n'amulangira, ozaala ddi? Lwaki omusajja tomuzaalira mwana? Eh, lindako. Kumbe- Kati. eh, Toŋŋamba nti Cinderella Sanyu yakyazizza omwana? Eh, maama nnyawo. Eh? Obadde oli luddawa? Naye kale Cinderella Sanyu waba Eh? yakyazizza omwana, kino kankigambe, omukyala pulezidenti wa UMA yani? Ye Cindy kati Ah, yaliko. ah. Cindy Mujja we, yaliko yaliko. mujja we. Aliwo ina gundi masanyalaze. Eh, masanyalaze owonye. Nze Ate kankubuulire. awonye atya? Fiina, masanyalaze awonye. Omusajja baamuta. Baamuta, naye kaakati omuntu waba yakubbira omusajja asooka n'owokubiri asobola omukola ki? Anti baamuta, Fiina n'afuna owuwe n'amuzaalira n'omuzaalira ne Ah, Cindy naye Silivia, n'afuna mpuliriza owuwe. bulungi. Webabeera Cindy bamututte, Eh. kati buno obudde masanyalaze waddembe okuvayo nagamba ono ye mwami wange mullo. Yavayo n'amutulaga. Ali yavayo n'ambalaga, naye mu nkukutu ng'atya omubbi yali akyaliwo. Kati bamututte. Eh, bamututte. Jesi wali beesanga bwesanze. Ate kankulire, omukyala tasobola leeta buzibu, abasajja be baleeta obuzibu. Nedda nnyabo, we muti omunaatwagalira. Cindy yali takimanyi nti ayagala bba wasi wono Nga lwaki masanyalaze yali wa Fiina. takimanyi? Yali takimanyi. Abo yakitegeera olwogola bakyali Nga bonna. baali ba mukwano. Naye nga mwana muwala Cindy Sanyu finally omusajja yamaze n'akyala ewaabwe. Naye ekyenjawulo ekyabadde ku mukolo guno eno, Cindy yafulumidde mu kikooyi. Eh, ye kino kye tusiba mugomesi munda? Ekyo yakyesibye obulungi nnyo n'ateekako ekitambaala. Wangi. Ye. Olwo Ate ggwanga n'ekyenjawulo ki? ekirala ekyabaddewo, omukolo gwe bambi gwabadde mu Luzungu, era gwoba nga abadde ng'atomanyi mu Luzungu wali ku mukolo Aye, bambi. singa nabaddeyo ogwo gwo nandigwesonyiemu bulungi. Naye nga tulaba n'emabega we yali yakyazizza omusajja Cindy ono, ndowooza ebikooyi bye bitera omukolera, kuba era ne mu kukyalako okwasooka yakozesa era Yakyazaako. kikooyi. Eh, yakyazaako? Yakyazaako. Bane kale bagoberera layini ya siteesha. Eh? Eh, Yakyazaako, naye ku luno kyemmanyi ali serious, kuba yakamula mu relationship ne bbawe emyaka kati giri 5. Egyawani yagigamba nti giri Giri 5? 5 kale kale. Wagisangawo. Abazadde gye batamanyi, but ffe gye tumanyi giri 5. Kati ba abazadde kyemanyi bagenda tandika kubala kati, kuba olwedde omusajja yakyadde. Okitegedde? Myaka 5 nga Cindy alina ebbaawe. Ng'alina ebbaawe. Kati Awo- kyemmanyi awo bwe bakyadde sigenze naawe. ekiddako kimu kwanjula, kuva kwanjula kuzaala. Tomanya, bayinza n'okuba nga bagenza okukyala nga Cindy alina lubuto. Kale amazima gali nti yatukubye equalizer. Naye- Kali lugambo teyabayise mwabasitebasitayagala. Ono yakoze ekya mwana muwala Bad Black kyagenda okukola. Yagambye ye yagamba tayagalayo bano abawunya enkwawa. Yagamba abayimbi bawunya enkwawa. Kati ne Cinderella Baby bwatyo bwe yakoze. Bad Black yagenda okweyanjula. Hey! Omugagga agenda okuteeka mu Maama bbalo mwe ssente. abaagala okugendagenda mbu simanyi ngenda kuyimbirako mukwano gwange, Eh. Bad Black yabagoba. Ne Cinderella Sanyu bwatyo bwe yakoze. Naye nabadde manyi agenda kujja nga waliwo ku mukolo gwa Rema, walaba kagomesi ke yayambala akampi ako akamutema. Nali manyi, nabadde manyi kagenda okugiramu. Bantu kwonoona mikolo gy'abantu, okuko lwaki teyakambadde? Naye bamukozeeko bulungi ka makeup, akabiri ne bakadizayininga. Naye ku gwa Rema yajja nga weave yonna eri bibye, naye ku luno Tekwali yalabise bugwe. bulungi nnyo nnyo Tekwali ddala bugwe. newankubadde. Nze kyova emikolo gwange nondamu abantu. Kati basa Lawrence siyita. Ye, ate Togenda lwaki? Oyo leeta omusajja ngatto anyirira etunula- bw'atyo, togenda leka leeta sandals ku mukolo gwange. Eyo Olonaki? ezo engatto sebo Lawrence zayambala zino kalisa ze Okiyitiriza. yayimbako. Omusajja ajjira mu sandals oyo ku mukolo. Teri mukolo gwe yali ayambaliddeko ngatto era Okakasa. alekangayo bekavalinga. Naye nga bye byebifaananyi bya mwana muwala Cinderella Baby nga akyaza omwana we Prince Joel Otiko Okuyo. Kolo amannya ge mwana muwala Cinderella Baby we yagatuwadde ku mukolo Otiko. n'atugamba ye Prince Joel Otiko Okuyo. Oyo ye yakyadde mu maka g'abazadde be, era nga bambi yabadde musanyufu nnyo n'amwebaza n'amugamba weebale butanswaza, weebale kujja. Kwegamba yamwebaziza. Omukolo gwabadde gw'amaanyi nnyo ddala. Ndowooza ebifaananyi obiraba. Kwegamba kino kyabadde kijjo bibujjo bino wakwadde. Kale teyayise bayimbi, teyatuyise, naye era anyway Oli twabaddeyo. muyimbi? Wadde, naye era otuyitako. Ng'ogenda okoleyo? Nga Rema yamuyita. Anti Rema yamuyita. Kale ate siyandiyise ku Rema kuba Rema ye yamuyita. Ah, Rema gwomanyi alina omuntu gwe yagaana oyita, gwomanyi kyoba naye bamuwadde enguzi ne bamugamba. Byebyo ebifaananyi byolengera. Ndowooza omulaba mwana muwala Cindy bwe yanekaanekanye n'ekyebbeeyi. Naye love okimanyi esobola okukyusa. Oyo omusajja yalina zi dread zonna nga zigwa eno, naye olw'omukwano gwa Cindy gwamuletera okusalako enviiri. Kankubuulira, ekiseera kiba kituusa ekyokuggyako enviiri. Kiba Teri tekinnatuuka. love eyinza Love kukyusa esobola muntu. okukukyusa mwana gwe. Teriiyo. Maama, Wamma. lw'olifuna gw'oyagala, olijja n'oŋŋamba. Bakuwe ebifaananyi Naye nga bya bye bifaananyi bya Cinderella. Cinderella Baby. Producer wange agenda kuba nga abiisawo awo mu magezi, omulabe naawe engeri gyeyabadde omusanyufu nate era engeri gyeyabadde anekaanekanye.